Kumusenene wanyana yugi media kuli hogambo tia gwe mkwano gwange asinzi la josinzi dokubanti otugoberera era otuuliriza neba zabia nsuso gwe aze atugoberera okuvali twatandika akazannyo kano aka Nsobedwa mpaka nesawa ya lero ategwe eyaka tuwe yunga kukugamba nti mkwano soko berengo subscribing tuberenti tutambulira kumu katino eno episode fulula biswa heretede mwana muwala Louis atokubanti afuluma enyumba beno tulabu tuzoberenga oyuliriza o subscribing a video jimpele kalaiki eberenti etambula kakati no twaleka mama Louis nga Louis amukaka haje aberenti akola ki nti ajja mu maka na ye mama Louis nga achaganye na yo oluvanyuma yawalirizibwa najja era Louis yayita deize ne babera nti bajja wano batule na ye era nga bomanyi mama Louis bwe yali abuliriddeko ku deize wabweru era yagenda maso nokuba nti hababulirira eneisa gye balina okweyisa enkwata gye balina okwatamu mama waabwe kakati no yali akyababulirira hate netendo yenyini nabera nti akola ki hatuka era bwe yatuka yamulamusako nga tendo ddala mukaka munyo era bwe yamala okumulamusako kye yava akyukira deize namugamba nti baby mami omutuuzizza wabweru ko mama Louis nti amukwano nja kuba ntula wano wabweru anti nzize bala bakomango era yadda munamuga nti kakati mami mumuwadde ku kyokulya oba ekyokunywa era yagamba nti nze nzize mangu ate era ngenda era sigenda kuyingira hawo no tendo yamugamba nti kale mukwano era namusibula yetendo nabanga yeyongedeyo era tayina mpisa mbi gye yalaga mama wa tendo naye nga ye kimusigadde kuki kumutima kakati nno mwami kibiriga alieno mubuliri mu kisenge atudde ali mu kusoma mawulire ne ziryoka zireeta tendo yasoka namugamba nti mpa ku mazzi nyweko ko tendo nti nze daddy nkubulire nina ekintabudde kye sitegerera ddala mu maka muno era mwami kibiriga yamuddamu namugamba ate kiki namugamba kakati ndoza gwe daddy bwe wasazeewo n'okwata mukazi wo n'omukomyawo mu maka muno kwegamba nze sikyalina kitegerekeka banange mwami kibiriga yasituka nga yenna aliko obumansuka era tendo yamutunuulira ng'agenda wabula olwabulirayo tendo yatandika okuzina ekitegeeza nti ekintu kyakoze akikoze na kigendererwa era mwami Kibirige olwatuuka yamuyitirawo mukyala we nti nakiganda nakiganda kikyo njagaza mu maka muno nakiganda njagala nkubulire nakugoba nakugoba mu maka muno siraba lwaki ojo ninyirira era mama Louis yamuddamu namugamba nti munange nzize kulaba ku baana era ngenda yamugamba situka omvire mu maka gange ozo okuntabangulira amaka mama Louis yali asituka ate Louis namukwata nga mugamba nti mama togenda gano makago mwagazimba nani ne tata kibirige mwami kibirige kye yavagamba nti ate gwe Louis sagala ndabe mukamwa gwe nakigana nkugamye nti fuluma tambulwa omvire era sagala kudda wano ha Louis yatabuka Louis kye yavagamba kitawe nti kati gwe ogenda ogoba agoba mama fe otulekerani uwesiga kiri ekikazi kyo kiri ekikazi kyo kiri kiri kimalaya ekireta wana abasajja ha mwami kibirige yatabuka namugamba ani goya nukula hani goddamu ebyo Louis yamugamba nze nkubulire nkubulire tata obanga sigwe kitange obanga gwe kitange nze njagala ombulire kubanga nze mpisa gyo tuyisamu kuvalo wafune ekikazi kyo gwe kyo twalanga ekikazi kyo tetujitegeera mbeera yatabuka era deize yakakanya olutalo naye nga takyalusobola kakati nno mwami kibirige yalyolekeza Louis amaaso era n'amugamba nti naawe tambula okwate ennyoko lyakutte bw'oba wulya nga tosobola gondera maka gange tambula Louis yamusongamu n'obukambwe n'amugamba nti sijja kugavaamu bw'oba omanyi nti gwe wakeera n'onzala nga gwe kitange sijja kugafuluma mwami kibirige yatabuka mwami kibirige n'agamba nnyinza okuzaalukuka nze saagala kummanyira gwe mwana nzaala buzaazi Louis yamugamba oba onzaalukuka n'onzaalukuka ate okyaddamu okunzaala naye tojja kubeera nti okwata mama waffe n'omufula ekisimulo omukazi eyatoba omukazi eyalwana odde kumala yegenda kubba ebintu byo byonna bannanga olutalo lwali wano kakati gwe omwana w'obuwala wano wenjagala oyigire nti
Batata ne mama we baba baina olutalo lwabwe gwe osirika noleka bone bakola ki ne balumaliriza kakati no tuddake ewa Giovanni mwana muwala Daisy aze mu makagani ga Giovanni era olwatu ka Giovanni yatandika okumulaga buli kimu nga bwokimanyi mu nju namusitulako n'abantu atamutwala abere nti batula wano ku buliri era we batandika okutula ku buliri yatandika okumugamba nti baby wano uwo buli kyoyagala kyolaba mu nju muno kikyo wabula Daisy ye yayisaayisa amaaso era n'afundikira ng'agamba Giovanni nti aa nze mbutuufu wano sisiimyewo eno si nnyumba si eno we wandisaanidde okubeera Giovanni yamuddamu n'amugamba nti eno apartment call mwana muwala Daisy nti ewadde apartment naye kasita obeera nti okola ki nti opangisa omanyi kyenjagala tukole njagala tutule tuteese njagala onoonye poloti tuzimbe emmotoka ovuge omulimu gaggadde ogufune wano tube nti tuvaawo mwana mulenzi Giovanni si yayagala ssente yalaba kundaba kuki n'awanika emikono n'amugamba nti mukama Katonda otuusizza ekirooto kyange bino byonna bye nnali njogera mukama leero bituukidde wano mwana muwala Daisy yamugamba nti tokyamuka nnyo ssente weeziri era Giovanni yamubuuza nti kisa sente kati ziri ruddawo mwana muwala Daisy yamugamba nti sente zo ziri ku akaunti anti fedadi buli omu hamuteerayo ku sente eziri ku akaunti era ninako miliyoni eziwerera ddala nga bitaano Giovanni yatandika okuzza kalivansi nga lwali lumu ng'atudde mu ntebe n'atandika okulowooza embeera nti buli kyanga nange nzimbye ennyumba buli kyanga nvuga ku mmotoka buli kyanga nfunye bizinensi n'enfuna omukyala antegeera bwe yamala birowooza nali ekikomando kye naye mukama amwanukudde Daisy ebirooto bye abirese kakati nno eyo tuvaayo tudda wano ewa Alex nga basisinkanye nani ne Shivani anti ne Shivani baali bamukubidde akasimu nga naye ayina okujja kakati bw'atuuka wano ye mwami Alex yamugamba nti olutala alese ebintu abikakanyiza era amaka alese gakoze eki gateredde naye mwami Alex kyatamanya nti ate yali yakavaawo ate maama Louis najja ate olutalo ne lusituka buto gyavudde olutamanyi amanya kakati nno Shivani yamwegayirira baddeyo nti batereeza amaka tebannatereera ye Alex yagaana era Shivani yamugamba nti kale nze kangende nze naye nino okukakana ng'oyo omukazi mumanyi mmwe temumumanyi aseka kungulu naye munda musota mwerere era Alex yamugamba nti komawo totabangula maka g'abali bajja kwekwasa nga ye Shivani agenda bugenzi kakati nno tuvaayo tudde eno mu maka mwami Kibirige agobye Louis era essaawa eno ebintu abifulumya era yamufulumya amugamba nti genda twala empisa zo eza nnyoko toddanga wano genda nkugobye okuva n'olwaleero empisa muzifaanaganya n'ennyoko naye nga jjukira bambi ne maama wa Louis yakwogerako n'agamba nti buli lw'okola empisa embi bavumanze nti empisa ziba zange naye weeyise bulungi kakati neera bituukidde wano Daisy yaddamu n'abanga mugamba nti daddy musonyiwe Louis musonyiwe yamugamba nze nkooye naawe bw'oba owuliranga tojja kugondera mateeka gange na ganyoko naawe oti nawe bagoberere mwami Kibirige yatabuka kakati awo bwe tuvaawo ate Louis aba afuluma amaze okugula geti bwati afulumye ensawo ze agende ayolekere obulamu bwe naye ng'agenda akaaba era ng'agenda akolima gye zaaleetera sengaawe Shivani namusanga kumulya namugamba okola ki okola ki olagawa koye ndi tata hangobye namugamba ekiki malaye kugobeseze waka lero engudde ko soko nnyinyonnyole ebintu ebyo ddala byabadde bitya era Louis yatula wansi nabanga atandika okubinnyonnyolani Shivani kakati Shivani agenda kuyingira ato olutalo lukwajje buto wamagwe subscribing tutandikirawo lutweja thanks for like share comment and subscribe to Omusenene Wanyana.